Wetutukidde ku somero lya government erya kati primary school e Katikolo tusanze abayizi abamu nga bali mu bibiina ate ng'abalala bali wabweru wabula ng'omuzannyo gwefuze essomero awatali abakuba ku mukono. Abayizi bano batubulidde embeera mwe basomera omuli abasomesa okutuuka ekikeerezi okubulwa ennoni ate nga n'olumu tebasomerako ddala nga n'abasomesa tebalabiseeko yadde ng'abamu ku bo basula ku ssomero kwennyini. Kuno bagasseeko abasomesa obutabawa yunifoomu zaabwe yadde nga bazisasula ate nga bibagezaako kuzibanja babategeeza nga bibazinywamu obuugi. Kati ngaffe abamu tuva wala tukerwa 11 ne tujja ku ssomero ssaawa emu. Abaana abamu bajja nga zigenda mu ssaawa 2, abamu bajja ssaawa emu nga tutandika okusoma. Hamadi bwire. Ti abasomesa tuka ku ssomero oluusi tebaliwo. Ng'ate banene abaliwo abatini abasomesa abamu nasale. Tugenda tubeera mu kuzannya nga basomesa tebannatuga nti tugenda kusoma kwesi tuba tulongoosa compound. Kinza tanga okusoma ssaawa 3 oba ssaawa 2 tumanya kye tugenda kukola. Kiriwo olwaleero basomesa banyiiziza nnyo ne batuleka wano nga tutangadde. Banditugambye kibi nnyo n'ekirala. Muwendo gwa chooko bagukwatemu oluusi tutandika ku 3 tubeera tuzannya. Kansala akiikirira ekitundu mu Mukono Central Division Ronald Kawoya alaze obwennyamivu olw'abasomesa okulekawo abayizi n'ategeeza nga kino bwe kiva ku mukulu w'essomero. Ono anenyeza n'abazadde okwesuulirayo gwa naggamba nga basalawo okuteeka abaana mu birombe by'amayinja bwatyo n'asaba ekikwatako okuvaayo nga bwe kibeera kyetaagisa okukangavula abazadde. Tuze tusanze wano ku ssomero lino mu kitundu mwe nkiikirira essomero lya gavumenti naye tufunye obuzibu nti abazadde baganye okuleeta abaana ate tugenze okinoonyereza kati ng'olwaleero tutuuse ku ssomero lino tugenze okutuuka ng'abasomesa bonna batambudde bavuddewo ku ssomero abaana babalese wano babalagidde badde ewaka kikwasa ennaku okubanga omwana wa leero omwana wa gavumenti atuuka ku ssomero ng'omusomesa taliiwo. De akeeza omwana n'agenda mu kirombe ky'amayinja omwana n'agenda mu kirombe ky'omusenyu n'agenda mu kirombe kya bulooka ne babeera ate ng'abaana be tuzadde ate be bakolerera abazadde ku budde buno nga bakyali bato ate nga bandibadde basobola okuba nga bajja ku ssomero basome basobole okukolerera abazadde ng'abaana bakuze bakolerere bazadde baabwe. Laziyo Tayembwa akulira akakiiko akatwala essomero lino agamba nti naye embeera emusobedde bw'atyo n'asaba gavumenti okuvaayo eyambe ku baana bano. Binti abaana baayo ez'olwokulabirira abaana bano kubanga simanyi nange lwaki leero tebasomye kosibaddeyo. Yes. Abamu ku bazadde nabo balaze okunyolwa olw'abasomesa okulekawo abayizi ne badda mu byabwe ate nga bafuna omusala gwa gavumenti. Kinneewuunyisizza kwe kusanga abaana mu kkubo nga bagamba abasomesa bagambye lunaku si lwa kusoma era abasomesa ku ssomero tebaliiyo. Kati twebuuze olunaku lwaki? Amyuka ssentebe wa Mukono Central Division Zaidi Sali asabye gavumenti saako ne bekikwatako okuvaayo okugenda okulaba ekigenda mu ssomero lino kubanga abasomesa kati balinda musaala gwokka. Mukono Municipal Council, Mukono Central Division, DEO, Mukono District, tuveeyo mugendeke kati mulabe enneeyisa n'enkola y'abasomesa gye bakolamu emirimu gyabwe kati. Toyinza kungamba nti ku ssaawa emu n'ekitundu nga munnamawulire yakatuuka ku ground n'asanga nga n'abaana abaakatuukawo ate abasomesa babagamba kuddaka. Amyuka RDC we Mukono Roda Titwe ayise omukulu w'essomero lino Edward Mukemo n'amukunya n'oluvannyuma n'amulagira okuwandiika ebbaluwa eyeetonda obutaddamu kukola nsobi eno. Essomero lino lirina abayizi 5 okuva ku kibiina ekisooka okutuuka mu ky'omusanvu.